obasi yanga obatigezeza nganinako ne bananga abamu betune mbuwerezo obwefananyiriza oba obufanagana abamu bebadde wano mutiro nga batusanyisa ne bandi ja kusaba bawereza bananga gyemuli ne bastaafu kabwasa ate era nekibaale nsaba muyimirireko katono bannaye mukama yebazibwe mwebale nnyo olw'obuweereza tusanyusa okubalaba abo be bamu ku baweereza bannange ku ttiimu eyo bwe tufuba okulabika nti abaana n'abavubuka ate bavaamu omuntu agasa mu biseera eby'omumaaso kuno kwe tutte yekiziba era tutudde ku kiziba CDC oba kiziba Child Development Center kwe tutudde tikugenda ku jjeeno netuyina okwebaza n'okusingira ddala abaatuula eyo ne bateekateeka obulungi kubanga buli gy'emikolo bwe giti egy'abakyala gituula mu bitundu eby'enjawulo kyalulangira luddawa naye ffe guno gwe mukisa ogusoose ate mukama n'agutuweeramu n'omukisa nga nekkubo ddamu bulungi nnyo abantu ne batamba twebaza nnyo obukulembeze obwa gavumenti ya Pulezidenti Museveni ate era ne ttiimu wali ku disitulikiti bannaye tubeebaza kubanga singa seekyo singa amakubo ago oluusi twandiremereddwa tutambula okutuuka mu kifo kino naye twebaza katonda ate abasobozesa mu ngeri eyo abakyala ttiimu tubeebaza kubanga mwe mufuuse ensonga bwe tunuuyira omugenyi waffe omukulu madamu RDC ganekanekanye wano tuyira okwebaza bannaaye mukama yebazibwe bulijjo ffe tumulaba ku tivi ne ku tiktok eyo naye katumulaba mwongere engalo bannaaye nammwe ez'amaanyi nga zivugira ddala tusanyuse nnyo okulaba mu kitundu kyaffe nga tukoota buliro ate bulijjo enkuba bwetonya kaba kabonero ka muki engalo muzongere tuziwulire tubeebaza abakyala ne nammwe olw'enteekateeka ennungi ate ne ttiimu yonna bwe mwateeseteese omukolo guno kyamazima gulabikira ddala bulungi kansala waffe yabadde mu kintu kino kansala Businje ali luddawa bannaye tukwebaza maama wakati mbunafu naye tukwebaza mukama yebaza okusobeza ne banno bwe babadde kuba tewabadde wekka tubeebaza olw'enteekateeka eyo wano wetudde madamu RDC nga mugenyi waffe omukulu nga bwe twanjudde nti kiziba CDC tukwatako ku baana n'abavubuka kyokka ate n'ebitonde ebikazi oba abakyala tubasoosowaza naddala mu byenjigiriza mu kuyiga eby'emikono n'okwekulaakulanya n'ebintu bingi n'ebimu ebituyina wano wano kikoleddwa ate 28 era tugenda kikola wano n'olwekyo era naakukalambo era tuddamu okubayita mwenna abakyala mujje kubanga abakyala nsonga nkulu nnyo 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 nange bwe ntunuulira maama gyanzije newantuusizza kuyira okwebaza mukama katonda munzikirize nkomaawo bagaze ekisa kya katonda byonna ekiseera nga kituuse ekyokuddayo mukama katonda ow'ekisa abatuwerekeire bulungi mukama tubeerenda mu mazi nga tugenda mu community ne tufuna obuzibu nga tumobilizinga n'okusensitizinga abantu olw'eŋŋombe ezimu zetusangayo nga zakyankalanya waliwo ekintu ekisinga otuzibuwalyaffe nga department wetugenda mu community tusangayo kyebayita omwenkanonkano ekintu ekyo kyatabulanga nnyo abakisa abaami nga buli kyokyogerako balowooza nti tugenda kuwabya na kujemesa bakyala baabwe ekyokuba ekisinga obukulu kyenjagala tutegeere abakyala tubasuubira okubeera abakyala abakakamu ate abagumiikiriza naye nga mukyo twagala kulaba nti mubeera n'obwenkanya buli kyemukola oba ebiriwo okugeza ng'emirimu egigabibwa gavumenti ng'okuweerera mu masomero nga mukoze bye mukola ng'ezekikyala kyetwagala olime sizoni namba omwami yatwale butwasi so twagala nnyo okupreachinga obwenkanya kyetwagala okusoosowaza so abaami ekintu ekyo temukitya nnyo nga mulabanga tugezaako okulaba nga abakyala baffe tebasigayo ate baami bannange njagala basaba tubeere abaami abenkanya
njagala mwefumitirize nti omukyala akeera ku makya nga tonnazuukuka ye n'ateekateeka ofulume ng'ofunye breakfast. Omukyala y'omu n'ogenda ku lubimbi naye okukola naye nga gwe amaze kuzuukuka ku makya nyafume breakfast. Ku lubimbi muvuddeyo mwenna naye nga ate yatuukira mu kiyungu kufumba kammere era olye. Era waakamala n'agezaako okulaba nti ateekateeka n'ekyeggulo gwe nno oli mu kujjaala muko n'ekyeggulo n'okirya oli ka rediyo owuliriza n'owummula bulungi ku makya omukyala oyo enkeera n'olowooza nti takubeereddeewo kuyimirizawo makaago so tubeere benkanya nga tutreatinga abakyala abo ebintu.